Yes, Red Zone TV kuwali uwebali kubango chatu gobelela yuna yosinzi lukubango gobelela mkutuguno ogwa Red Zone TV. Bwata nawa kubango subscribinga ya njia kusaba, njia kongero kusaba, sija kwa kujukiza ntikirira wansawo olabi chigambo subscribe, chikuateko o subscribinga kuchane eno o kwate kade aka notification venga to missing ansonga yuna. Olwale ero nga sinaba kubanga ngeenda munsonga yuna, nga tutunaba kubanga tukuwa update zonna, nga tutunaba kubanga ate tukuwa amawulire gonna, njagala tutandike okubanga tukola programu eno, eyoku tukiriza ensonga ya Robert Kyagulanyi Ssentamu je yasaba bana Uganda nti at least ebintu ebirala tubikutteko naye tuddemu ate okubeera nga tukwata ku nsonga ey'Abaganda baffe ababuzibwawo. Baganda baffe bana bali makomera, njagala okutegeeza embeera gye balimu, njagala kubanga njogerako, njagala nga kubanga mbakuwa bali bameka, njagala kubanga nkunnyonnyola abantu bano bayita mu mbeera ki era na biki ebiyinza okubanga bye byabasibya. Red Zone TV kwoli atanaba kubanga osubscribinga nyongero kutegeeza nti tolina kyofiirwa na ddala ng'okkiririza mu nkyuka kyuka nga tona subscribinga ku channel eno oba olimba. Bobanga okkiririza mu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tona subscribinga ku channel eno oba olimba. Bobanga okkiririza mu National Unity Platform n'ekisinde kya People Power nga tona subscribinga ku channel eno oba olimba. Kakati olwaleero nga sinaba kubanga ngenda wala, njagala nsoke nkujjukize waliwo abantu 18 abamisinga abaali abawagizi ba National Unity Platform nga bano tebamanyiddwako mayitire, naye ng'okuva ku bigambo by'abamu ku bakungu mu gavumenti ya NRM omulina omukulembeze waabwe yennyini Yoweri Kaguta Museveni, Prime Minister waabwe Robin Nabbanja, bakkiriza nti abantu abamu ku bano ffe tubalina. Kuliko Moses Mbabazi, kuliko Dennis Zimura, kuliko Shafiki Wangoro, kuliko Martin Rukwago, kuliko Peter Kiria, kuliko John Damulira, kuliko Michael Semudu, kuliko Muhammad Kanata, kuliko John Bosco Kibalama, kuliko Vincent Narumoso, Yuda Sempija, Musisi Mbowa, Musitafa Luwemba, Hassan Mobiru, Isima Sesazi, Godfrey Chisembo, George Kasumba ne Joseph Baguma. Eyo listi ye yabantu 18 nga bano bo babuzibwa obuzibwa government ne kirizanti ebayina, bakirizanti abantu bano tubayina naye naffe tetumanyi waje bali. John Bosco Kibalama, Robin Nabbanja yavayo n'ategeeza ensi nti oyo ye twamukwata ogw'okushootinga abasirikale mu bitundu by'e Kakiri, era okuva lwe twamukwata ali mu kubanga awere nemba n'emisango egyo. Robin Nabbanja mu bigambo bye yategeeza ensonga eyo era ensi n'ekitegeera nti John Bosco Kibalama ali mu mikono gya government okusinziira ku bigambo bya Robin Nabbanja. Kati njagala okutegeeza ate John Damulira ate ye Museveni yavaayo ye yennyini mbigambo bye nakkiriza nti oyo naye gyali tumuyina. Kakati abe 18 teri yali azzeemu kubalabako, teri yali azzeemu kubakubako liiso, teri amanyiwa gye bali. Kakati ate abe 18 nga tubavuddeko waliyo abalala bano ate bo bali 28 bano be babadde baleetebwa mu kkooti, era bano wiiki ewedde twabakuwa. Kuliko Olivia Lutaya, kuliko Sekitoleko Yasini Machete, kuliko Robert Rugumayo, kuliko Mahidin Kakoza, kuliko Patrick Mwase, kuliko Simon Chijambu, kuliko Abudu Matovu, kuliko Seguja Rashid, kuliko Ronald Chijambu, kuliko Shafiki Karanzi, kuliko Joseph Muonge, Misa Chichiwanuka, Abdala Chintu, Umaru Emma Kato, Kavuma Musa, Ibrahimu Wandera, Asbat Nagwere, Steven Masakulu, Jeme Garukande, Paulo Muanguzi, Shafiki Matovu, David Mafabi, Abdala Gibusiwa, Livingstone Katushabe, Swaibu Katabi, Siraje Mudebo, Joseph Muganza ne Stanley Ruanga. Lwaki nkuletedde abantu bano oba lwaki nsazeewo nkuletere ensonga eno? Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'atusaba nti ensonga y'abantu baffe bano ababuzibwawo tetugibuusa maaso era tetulina kugivaako. So kati nsazeewo buli lunaku nja kuleetanga ensonga eno, nja kusomanga listi zino awatali kukoowa, awatali kulekerawo, buli lunaku nga sinaba kubanga ndeeta update zonna wano ku Red Zone TV nga tunaba kubanga tuleeta ensonga yonna, tugenda kutandikiranga ku nsonga eno. Era nina ripooti gye njagala okubanga mbawa okusinziira ku kitongole ky'amakomera Uganda Prison Service kyavaayo ne kitegeeza nti ekyamazima tetulina space emala, abantu be tulina mu makomera bangi nnyo, tetulina nawe tubateeka. Njagala okutegeeza gwagoberera omukutu guno ogwa Red Zone TV, njagala okubaka ensonga z'enkuwa mu ggwanga erya Uganda naddala mu mwaka guno ogwa 2024 we twogerera wennyini. Njagala okutegeeza nti amakomera gajjula era we twogerera mwaka guno population y'abasibe abali mu makomera bava mu mitwaro ejali 5 mwaka kaga, nga we twogerera bogatta makomera gonna okusinziira ku report sezivayo bakunukiriza emitwaro 8
naye atenga mu Uganda amakomera agali mu kigambibwa mbu gasobola kuaccommodatinga gaina gasobola kuaccommodatinga capacity ya abasibe emitwalo ebiri mu lwenda muchenda mu mukaga nga kitegeeza nti abasibe emitwalo mu etano mu kakaga abamfunye bulungi wano nti amakomera agali mu Uganda bwogagatta gasobola kuaccommodatinga abasibe emitwalo ebiri jokka naye ate nga abasibe abali makomera gano bakunukiriza emitwalo munana ontegede bulungi ku nsonga eyo okusinzira ku reports ezivayera zenfuna nga kitegeeza abasibe abali mitwalo etano mu kakaga mu bisatu mu abiri nga bano bali mu excess nenga jukira ku bano kulika abasibibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi oli ku Red Zone TV njagala uulirize ensonga eno njikuwe bulungi nyo tuberenga ate tutambula Red Zone TV bato naba kubanga osubscribinga nja kusabakirira wansawo labe kigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel eno kwata kade aka notification oberenga to missing ensonga yonna ekyo kijja kuyamba okubiranga otambula naffe mu mbeera ezifaanana ko bwezi tikati ulira report jendi mu kubanga nkuwa ate oberengo bitegeera era nja kusaba osasanye ensonga eno nadalango kiririza mu Robert Chagulanyi sendamu message ya tusaba uliriza okusinzira ku report jennina wano abasibe abakola ebitundu tundu nsanvu mu kimuko buli 10 bato chalingibwa oba ba facinze kibaita tocha mu makomera je basibibwa tocha ndosobanji ite kutulugunya okutulugunya bano abasibe batulugunyizibwa ebitundu nsanvu mu kimuko buli 10 jukira nkugambie nti abasibe abakunukirize emitwalo munana bebali makomera ga Uganda ninga makomera gali mu Uganda gasobola ku accommodating abasibe emitwalo ebiri kitegeza excess elimbasibe emitwalo nge 5 mu kanana plus zino figures zenkuwa za January 2024 tuli mu gwa 2024 abasibe ebitundu nsanvu mu kimuko buli 10 bateberezebwa okubanga batulugunyizibwa okitegedde abasibe ebitundu abiri mu mwenda ku buli 10 bokka bebateberezebwa okubanga bo balabika tebatulugunyizibwa nnyo kwaba abasibe batulugunyizibwa ebitundu nsanvu mu nsanvu ku buli 10 batulugunyizibwa basibe bannaabwe ate ebitundu asatu mu bisatu ku buli 10 batulugunyizibwa basirikale okitegedde abasibe abogerwako nga munonno mwe muli nabasibe abasibe olw'okuwagira obuwagizi Robert Chagulanyi sentamu olw'okulwanirira ensi yaabwe olwa abasibe abali makomera nga Kigo olwa abasibe abali makomera nga Nalufenya olwa abasibe abali makomera nga Kitalya waliwo abasibe abali Eruzira waliwo abasibe abali makomera agenjawulo agatanaba kubanga agamanyiddwa n'agatamanyiddwa Red Zone TV kwoli report season okugambe tujja zikuwanga buli lunaku nga tunaba kubanga tugenda mu nsonga endala yonna numbers of torture complaints okuvira ddala mu mwaka ogwa 2012 pako lwalero we tuogerera njagalambi kuwe nabyo obirengo bitegera bulungi nnyo Red Zone TV kwoli ensonga bwe tibwegenda okutambula nga nkugambye buli lunaku nga sinaba kubanga ndeta update season na nja kubanga ntandikira ku nsonga eno mu mwaka gwa 2012 abasibe bali nga lusanvu plus abali ba complaining okubanga batulugunyizibwa bali bakole bitundu ana mu 2 ku buli 10 mu mwaka gwa 2013 abasibe lusanvu mu 2 abakole bitundu asatu mu musanvu ku buli 10 au kutulugunya ndoza kwa kendera kendera mu okusinzira ku percentage 2014 lunana 9 mba 5 2015 lusanvu asatu mu 2016 lunana ana mu 8 2015 bisatu au naone ku kendera mu 2015 mujju kirembere yaliwo B18 ne kuddamu okubeera nga ate kulinyalinya mpola mpola kati njagala okutegeeza we twogerera 2 mwena okutulugunya abasibe kisuse mu Uganda na ddala abo abaalaga nti bakkiririza mu Robert Chagulanyi sentamu era abasibe abo basibibwa ku nsonga z'ebyobufuzi reports sijja zisoma zimalayo sijabbi kuwabimalayo byonna kubanga njagala mbenga buli lunaku
ndeta kunsonga eno wabula nja kusaba okubanga we kumira ku mikutu ja fejino genda usubscribing ku Red Zone TV obatona bakubanga usubscribing kwata kukade akaka notification ya beringa to missing ansonga yonna nja kusaba mungeri yemu tuwe chigalo kubanga joko mu liking ya information je komo kuberanga etambula ate mungeri yemu nja kusaba gene mu comment section teka mu bubaka kubanga joko mu kubanga teka mu bubaka je tukomo kumanya na fensonga chi zituino kubanga tuogera ko ere nsonga eno njirese olwensonga anti yavudde mu comment section abantu bazze mu comments za fe nga bogere nsonga ezifanana bweziti nti lwaki tetufokasinga nnyo ku baana abaasibibwa listi nzikusomedde era njazi kusomeranga buli lunaku kyoyina okukola kwekumira ku mikutu gino tubere nga tukutambuliza ensonga webali kubanga okyatugoberera yonna gy'osinzira okubanga ogoberera abaana bana bali makomera mubasabire Red Zone TV kwoli tuliziganyemu updates eziddako kubanga tukuweereza ate nga tukyakuweereza.